Hello, nze bampita Mukunja wa BTFM mu Ndobeso wangamye kubireko. Mukunja je walenze nze bagenze kali yangu. Kakati ndinda nyambe. No mchala wa mama Aniti. Ye ekintu ekinsobedde kiri kimu batugge ebintu byonna babitumaze wakati babitwala misana. Naye ate asiibawo talina bw'atamba takola nti oba kyasiiba waka. Naye ebisolo tujuze era TV gye twalina flat screen bajja ne bagitwala misana ate nga waali. Kakati ne beebuuza ddala batubba batya omuntu asiibye waka. Kati mpulira nga byentanye ye mazima. Ensonga lwaki nakubidde nakuweza message nga njagala onsaasi. Oba bw'ovaawo nga n'omukazi atambula gw'ogamba abeerawo naye nga tabeerawo. Ngamba siba waka watalina gy'akolera tebamuzaala ku muntu oba bagenze bwabo. Naye simanyi ani atubba bw'atyo omuntu asiibye waka bamubazaala ze. Kati oyagala kikumanya ki? Njagala kumanya akirinamu omukono oba bintu yennyini yabibba kati simanyi. Munakisoboka omukazi alimu engalo ng'abibba. Tetukyalunda kintu na kimu byonna babibbe babimazeewo kati batandise ennyumba. Kale beerako ku simu tovaako. Kale ku BTFM ekitabo ky'omuzika ekisinga katulabe. Sirika. Hello? Wandisebo. Jebali. Kale. Oli bulungi? Ndi bulungi oli otya? Nze tofa. Ogamba otya muganda wa? Gyendi. Oli bulungi? Oli waka? Ndi waka munnange. Kiki tewakoze? Enamu ebintawaanya. Naffe eno tuli eno bantu tuli balwadde. Tuli eno naffe tuli bulungi. Ate ki? Nange no baba nga nkunyumiza ki? Baba nagende w'omusawo Omuganda. Nga nina byenjagala nongoosezeemu nga njagala nnyongeremu ku mikisa ebintu byange nga ndaba tebitambula bulungi. Naye munnange omusawo alina akantu ke yampa kali awo nga yiizi kali awo kali bwe kato nange mwenyi sikategeera bulungi. Nangamba nkateeke ewange mu nnyumba wansi w'ekitanda. Naye munnange nakwata akantu ne nkateeka wansi w'ekitanda naye ennaku zino ebintu binsobedde. Kiki? Wandi? Kiki? Bana ennaku zino omusajja akomplaininga ebintu bibula mu nnyumba buli kimu ze sikyakitegeera twasooka kubuuza amativi ne tulowooza nti oba babbi tuba tukyali ku ekyo amasepiki gabula buli kimu kibula esente omusajja atandise n'okuneekengera. Nasooka ne bubula kyekyabula? Sepiki zasookanga ne zibula ne tulowooza oba babbi ekyo ne tukivaako. Zibula ate bwe kyatuuse ku sente z'omusajja nazo zibula okufa obufi. Baba ndi wano neewaliikiridde simanyi kiki. Kakati oli ogenda kukola otya? Nte banaye simanyi kikiddako kubanga ne wendi wano ntidde buti omusajja oba anaamugamba ntya nze simanyi. So kakati ogenda kukola otya? Munnange nno nali awo neŋŋamba oba nkwate akantu ako nkazeeyo. Ng'ebintu bibula amasepiki gabula ebijiiko bibula kati neŋŋamba oba akantu nkakwate nkazeeyo. Ngenda otunula wansi w'ekitanda kali akabugobugo kalinga kayiriziyirizi nga sikategeera. Ngenda otunula wansi w'ekitanda bwe yaŋŋamba nkateeke ng'amazima sikalabawo kati nze nange simanyi kikiddako. Bannange. Kati simanyi. Nze simanyi oba omusajja yampa mayembe oba yampa yirizi oba yampa ati wabula kati simanyi baba nkubulire simanyi kiki ekituufu omusajja kye yampa. Tukoze tutya? Uganda n'olumu muba muli mu nnyumba nga muli mu kisenge nga mugaddewo ennyumba yammwe eri bulungi
mugenda owulira ebintu nga bitakula eddiiro n'olowooza oba eriyo omuntu omulala ali mu ddiiro ogenda okudduka ova mu kiseera okudda mu ddiiro nga tolina kyolaba ng'oli awo wena n'otandika okuwungirira ebintu ne bikusobera bikuba ennyumba bikola bitya agenda okunoonya emikisa ate ebitabuse kale kankuddire ukamalirize wano ngenda tulabe ekyokukola nkale baba bannange kati gundi mama gundi waleeta ekiteega kyo kiteega kyo kitwala butwazi ssente gwe si mayembe ekiteega kyekibba ssente kakati abakazi kiki kye mutatutuuseeko kati raba omusajja omuleetedde ebyokoola babitadde wansi w'ekitanda mbwanoonya mukisa ekikulu yali taloga musajja abula yali anoonya mukisa kati yali anoonya mukisa kati yagunoonyeza wakyano kati bibba ssente z'omusajja mu nsawo wajawe eddagala lyaleeta lyali agenda musajja nnyini nga yamusala ensawo ate aleese naye gwe togibwako adiisi nakatwa ndi omukazi yeewadde olugezigezi mbwayagala kutereeza mikisa musajja wamusanga mu mbeera ze bambi ng'alyokke lwakuba atandise kaaba enkola gyakikoze mbambi mbi naye yabadde azimba musajja anti owulira ntekawese ekyakate esebo omusajja abe mugumu akati ke katwala ebintu omukazi tabbanga ku kintu aha bannanga bekyakate be batulabire ono musajja wa kabaka nga bulijjo basooka kwabula zikusooka abeera na mama okota mugoma ekiringete mu mpigi esebo abakazi we batuuse nziramu ogwokubiri abakazi we batuuse n'ogwokusatu guddemu tujja gwa ku kyokya Namuyingo Rebeka ekatooke wa Kyato oyo mukyala yaleeta jiini asitula akati akaze ew'omusawo ng'obudde bukyali omwami amugambe yefuula atakitegedde amugambe nnyabo kwata ebintu bye bateeka wansi w'ekitanda obizzeeyo ku musawo tumiddeko mukyala Nalgo Edith ati yagenzeyo wansi w'ekitanda akantu kaliyo oba abaana bakazanyisa ono mama Ismaama ali ndi ku birole mbawuliriza kiriya togwa tezakola nakacapugwa ovulo nayambadde naye abakyala abalanga nze nga nakacwangani balabire ku oyo tajja kufuna kyanoonya tajja kifuna omusajja amusanga ali mu ddembe lye nga n'akasente ke bafuna kati ne kababeezaawo yali ayongerako ki ng'omukazi yali azimba musajja lugezigezi balituweereza kati omusajja aleero kasita akitegedde ekituufu kikiri balina ke bamuleeterako mu nnyumba naye abasawo munnaye kasita omukazi atandika okugenda mu kalogo kalenzi kyekyo ekiddako kati mbyanoonya omukisa gwe gutwala bintu kati bayinza oba bamabiteega oba mayembe nga galina kunyakula bunyakuzi omanyi n'abasawo abaganda nabo tebatudde ono Mr. Kigatto kaakati bannange omukyala omwami ekirungi kyalina omumanya nti banga omukyala yali taloga ye yali ateteekanya bulamu kulaba mikisa bwe ginaatambula yadde nti yatomera awaziwala kyano kibawe ekyokuyiga tubonaabona ne tudda ku ziro kumbe mulina gye mwazunga mutuuleeko newaka webale nnyo Kigatto nze mu lugwe Emandi Kijombako kimugongola e Rwanda akantu nga kagenze kumalawo bintu nkugambye ate obuzibu tekaleeta kabba bubbi omukazi sebo yeetereze nze mu lugwe Ema kale katulinde abasawo abaganda ng'oli bwagambye tebatudde ajja kumaliriza nga akakantu kazze ne kazaalamu n'abaana mu nnyumba eyo ate ng'okitadde wala akakati tebasobola katwala mu China town kamusombera ebintu